olwaleero maliriza mu nteekateeka eno ey'olulasange ey'okusomesa olulimi Oluganda. Olwaleero ekigambo kye njagadde okusomesaako ky'ekigambo okugabula. Mukikozesa nnyo naye okugabula kirina enjawulo. Okugabula ekyo ekigambo kino kyakyukamu. Okusooka kyali kirina kuba okugabbula. Okugabbula amaki gano agoogerwako gabeera amabunda kanzije enjala bwefuluma gagwamu, gano amabutobuto gagwamu, gaba gaguddemu naye bw'olya gavaayo. Ne bagamba nti amabunda gabbulukuse. N'olwekyo baagambanga nti ogabbudde nnyo ssebo. Era bakikozesanga ku taata mu maka. Kuba taata yagula ennyama yateteekanya okulaba nti nno amaka gabaawo. Wadde mumwebaza bamaama. Maama tetumwebaza bwe tutyo. Maama tumugamba nti kulika amaaso g'entamu. N'agamba nti gabadde gantunuulidde bw'atyo bwaddamu. Taata bwe tumwebaza nti ogabbudde, oba ne tumugamba nti weebale kuteesa taata. Taata n'agamba nti eyo bibeera mu lubiri. Kubanga okuteesa kwabanga mu lubiri lwokka. Naye okusinga nadde njagala mumanye ekigambo mugamba kugabula ensangi zino Oluganda luseeseetuse lweyubudde okufaananako ejjolongo bwe lyeyubulira mu muyenje oba mu muwango. Naye kandooze nti nno mukitegedde. Bagamba n'agenda n'ekibaŋŋambye ng'emmeeme etodde. Ekyamazima kankomeko wano okugabula kyali kugabbula amaki amabunda. Kale mbaga z'ekiseera kyonna.